yamusizaako mujye bale mwe bale kubelayo mwe bale kukwasaganya mirimu gye mukola mbatumidde mwe namwe bale nyakadeke mutuwa nga bwe kiri nti waliwo President Yoweri Kaguta Museveni bwabeera anoonya kampeni ze buli sizoni wabeerayo ennyonyi sizoni yasembayo eyamuwa ennyonyi baali bamuyita omukulu Mike Mukula Captain jukira omwami oyo omugagga nnyo ayina n'ennyonyi y'omu ku bacaputini abatono ennyo betulina wano mu ggwanga yeyamuwa akanyonyi akaatambula nga nekanoonya kampeni ziruli kiraga president abadde akooya ennaku zino bali sinamulabako nnyo ng'ali mu nnyonyi naye waliwo akanyonyi ketukedde okulaba mbifaanani omwana agamba nti supplementary state house budget ng'eno abantu bafa njala nga chopa kapyata ng'eriko ebifaanani bya president Yoweri Kaguta Museveni nga kirabika nti kagenda kwegatta ku trail enoonya akalulu era tujja kiraba n'ebifaanani ku nnyonyi by'ebyennyonyi eri branded nga kiraga nti egenda ate kuddamu ekole omulimu gwe yakola mu 2016 nga banoonya akalulu naye ng'erabika mpya okusaba byensomye kaabyo ebyamangu erabika embeera mu eri yagenda kuba ng'etambuzanga mukulu wanaba ng'agenza erabika akooya ebinnya by'e Kampala n'ebinnya by'omu ggwanga wano bye batakola abikooye okuba nga limu okubaako bw'omanyi teri kintu kikoyanga mmotoka muganda wange emmotoka oba gwe avuga oba bakuvuga regardless mmotoka kika ki emmotoka esigala mmotoka emmotoka etama ate emmotoka ekooya oba okitegeera oba bakuvuga oba tebakuvuga zilonga zo oli mu ggaali enzulu si ekooya muganda wange so president yalabika oba state house oba ani bamuyiyemu dda ennyonyi yene yagimuyiyemu tunamumanya maaso awo ennyonyi bagimusizeemu dda ye twetololera kuki ene nnyonyi bano bwe bananyini sente basobola okwera byokutera eddagala mu malwaliro nene bagula ebintu ebibayamba bo kati ye chopa bagitaddewo eri branded Kaguta Museveni yene yagireese yamanyi yagijje naye ekikulu bagitaddewo ng'egenda kutambuza mukulembeze era wogiraba ku campaign trail ng'enoonya akalulu tewewunya kubanga it has been kabadde kalombolombo aka president okufunanga chopa mu biseera bye ebya campaigns ne bange okutambulirako oba nemuyamba okunoonya akalulu kale yeeyo eno nga bwe bazinyazi chopa eri banafa be NUP bos balala bebobwa ine jonge mmotoka bagisibye ku kimotoka kino ekinene bakikola mulimu kyekyo kimotoka kyabwe kibulaka mamba ne bawalule mmotoka y'omusajja nakomyo okumanya nga bagenda mwolula kilomita 12 naye nga bosika emmotoka kilomita 12 nga teri mu muliro muganda wange simanyi nakyo obwotegeeza obwokitegeera naye nga bagisibye mabega bagisika eno bajja bakigoberera anaye kiri Uganda wano kale nze wasso Emmanuel.